amawulire ge twafunye gagamba nti okwekalakaasa kw'abayizi kwatandise kumpi mu kinywambogo era kawamigere agenze okubuggyako eddiba ng'embeera ya bunkenke ddala. Obusungu abayizi babujje ku byasaliddwawo akakiiko akafuzi aka yunivasite mu lukiiko lwe kaatuddemu olunaku lw'eggulo okunyweza ekiragiro eky'okusasuza abayizi ebisale byonna mu wiiki mukaaga zokka ezikulembera olusoma. Ensonga eno ye yabaviirako okwekalakaasa ku Mmande. Olwaleero poliisi tebadde na kuteesa kwonna era bakira buli asaalimba nga bamuweereza mukebe gwa ttiyaggaasi. Abayizi baddukidde mu bisulo byabwe kyokka era ne basigala nga bakyakola effujjo. Waliwo abaafunye ebisago kyokka bwe babaleetedde poliisi okubaddusa mu ddwaliro yabeesambi. It's going to be fine. No. It should be fine. Not until you reach a hospital. It's me who's sending me. No, this is fine. Let's go to the hospital. No, go to the hospital. Where? That's where you get that. No, Red Cross is out. You bring the man and we take her. I think she has a heart problem. She has a heart problem. Not that it is dear grass. I'm going to let you go. Wait. It's you. It's you. The police, they should not just put the tear gas near the horrors of residents. Ekyo tekyabamalidde amakubo baagazisseemu emiti n'amayinja era ebyentambula ne bikaluba. Omuliro nagwo baagukumye kyokka nga poliisi eba yaakaguzikiza nga bagukuma buto. Ttiyaggaasi owa bulijjo yalabise ng'atabano ze olwo poliisi ne bawandagazaamu amazzi. Ono ttiyaggaasi mbadde ndudde okumufunako bannaye. Waliwo ebifaananyi bye tufunye nga poliisi y'amagye oba military police ekwata abayizi ng'ebambudde amasaati. Ensonda zitutegeezezza nti bano ebajja ebisulo byabwe mu kikoni. Oluvannyuma lw'akaseera embeera erabise ng'etereera. Omwogezi w'ettendekero Rita Namisango atukakasizza ng'ekyasaliddwawo bwe kitagenda kukyusibwa. Tusaba buli muntu yenna banne akitegere nti Makerere University tesobola kubeerawo ng'abayizi tebasasudde ssente. Wiiki omukaaga ezaaweebwa abayizi zaaweddeko nga 5 omwezi guno wabula abakulu baayongezaayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 3 Oktoba buli muyizi okuba nga takyabangibwa yadde olwa 5. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.